ngereyo mpola mpola mukatale ke chibuye akatale kano akechibuye mama otya nno mukwano yangwa nokubuze ko mulye ku bantu ekigambo kya mukama nsonyi wasigenda kuogeza nnyo wangu badoli mulwadde mushawono twatulanga ku ndebeza jajja nalongo zino ngazi tugana era sigenda jitulako endebe ya vadanga eyombya zokati muzijja wazine endebe jja bazileteranga mu butto uva mu wine iyo kati baba zileteranga mu chi muzijja bazileteranga zikutega bazileteranga mu gamu kati endebe ojugula ku sente neka endebe bajitukuza ku musatu endebe obulebe bwetyo enkalu eyo omutwalo gumu enkumi satu nga baseera mune bagiseera zaagulako n'ogumu ekitundu usanze ne Bible. Bible yogera ki ku bwavu watusomanga kulinyirira bwavu bwavu buluma abantu mu Uganda kooti egamba bannayuganda beyongedde obwavu kubisaamu emirundi enki bo bwavu bungi kubanga Bible osomesa ki ku bwavu naye yobwavu nagisomako badde sinagisoma naye ki ekireetedde abantu okwavu wala ekyenkana ekireetedde abantu okwavu wala ssente entono nnyo ebintu biri mu busene nnyo ate nga ssente entono ssente entono mu bantu ssente entono nnyo mu bantu era y'ensonga lwaki tebagula bintu tebalina ssente ate ng'ebintu bya buseere tuyinza kukola tutya okuzaamu ku bantu kassente tudde mu bibiina bya bwega si tudde mu kulima tukoleki singa gavumenti ekendezaako ku muwendo gw'ebintu buli muntu nabeera ng'asobola okwegulira kyasobola abantu basobola kugula mmere gye bali akati basobola naye erimu obuseere nnyo singa teri mu buseere nnyo singa sente tezibuze ogamba kani naye sente zibuze ate ebintu birimu obuseere ebintu ekirese sente okubula kuba nti bitukozesa mu bulamu bwa bulijjo bya bbeeyi bya bbeeyi kati obumondo ng'obwesawo egula emitwalo 15 emitwalo ebiri n'ekitundu eri ennene akafa okaraba endebe yogiraba kamone nkasula mu busuuzi bwentu bwekakati nze nkubudde kati nobonga nti kateeke mukaveera nzije mukamukamu kali oli gino yenyini yenyini kuba nze ndi mukazi mulokole siiza ate kukola bya bulimba yanziza mulokole okwogerako nawe osabira wa nze nsabirako ntiemu nensabirako nemutundwe emutundwe newatomo watomo oyo nange baŋŋamba nje nsabireyokko mbu yabulira butakola nnyo byamagero bwekiri tasulako wansi temugwako wansi muyina akakodyako muyina akakodyako nange kantiisizaamu bannaye nga banzitusebedusibwamusiraamu gigenda gitya emirimu si bibi emirimu gitambula gitya mirungi rungi naye lwakuba abantu baavu ensonga ya bwavu nze kwogera ku lipooti ya bwavu oku abanoonyereza baatulaga nti obwavu bweyongedde nnyo kati ebitundu bukubisamu emirundi ngeegi musatu bo tebalimba olw'ensonga tebalimba kwekyo ensonga kyezezireesa obwavu okwekyenkana ddala twandiba tukiteeke ku ki kubanga embeera eno wansi yo ekituufu mbi kufa abasooka abasookerwako wansi si nnungi kyekitu okutwaliza wamu si nnungi bannayuganda bayiiya naye nga bye bayiiya ate ebiseera ebisinga tebitambula tebitambula kati sente ntono nnyo mu bantu kati ogenda noteeka wano kati fetwali gavumenti kati twandibadde tukola tutwalizaamu kuba tutunda mmere buli muntu ateekwa gikozesa oba oli mwavu oba oli mugagga oba wakoze oba tewakoze oteekwa kola ki
Nituba kuma wanabante tubalaba. Chipusi bali kola mubumu. Bwetu tunda tetubalaba. Noga bali dechi. Nituwebuza na fe. Techiri kunze wabu mwonde. Kufe wabu mwonde. Techiri kuwa matoke. Techiri kuwa mwogo. Walu mwonde. Bwanda tukabe chintu. Chibali yaachi. Situmbanyi. Bajiraba kule mbili bajiko wanibabi yeso nye wabu wabu. Toi nabu inza cheso nye wakutuwa liza wabu. Kubanga. Obulamu bute kwa kuimi ila unakuchi. Inakulia. Kulia. Oba tuweja labi ya nyonga nafi mbitu ungoza kwa kasi. Atoso bulo kweja labi yango limuavu. Uweja labi yote ya. Tosobola kwejala byongo limu avulenso ngati okwejala bya kiba kitegeeza kukozesa sente okwejala bya kuba kozesa sente boku kozesa sente ntikati wateta agisa mutwalo kankozesa wo mutwalo kwejala bya nyoba togwino bogena kwejala bisachi tosobola kwejala bya kati gononywa kati twandi chutendi okunywa kasoda ndejala bizamu kubulamu wakabutambulire kawo ogenda kaguza achi toyina sente tewali tuinza kula tutia kulaba nga tuchituwa kuna chituwa gana magizi fesi tusobola kugamba ntindo tuina bwe tuinza kula kubula government yewe kenji ya jeiza mwembeira yebelenge eterera sife baku itamu kuruwane amanya piti wa chiguli mmosa kulela wano wenyini kulu chiguli mmosa mukatari chibuye kumuliango guingira liango main gate yeno kambuze kone kumuganda wangona ali wano then mba malirize Muganda ange bitambula bitya. Ah, tabitambula kulungi. Lwacho musiramu ya dusse mu kifunga anda. Musiramu ono. Yabada. Musiramu yabada agenda kusala ndoza. Eh. Mujigenda jitye jo busunza. Emini mujomu binyo. Na yaba subuzi mugamba bubi. Yetugendo kulira yo ndi ate muzimba nyumba za papangisa. Muzimba nyumba za papangisa. Echa soka kati. Kuba. Ya bei nyo. Chechi leso wavu kweyongera mu Uganda. Emisoro bateka ibintu ku bintu jamanyi nyo okusinga tulinga babijja ebulwe gwanga tinga biva mu Uganda wano. Oina osasula omusoro ku bumonde bubu. Ngo sasulira ddala. Ngunte mereko ngambira nti wono olumongo jano olumongo. Esoka imaso budde walala obingiza waneno. Nsasula lisito bingiza wano webera wembitundira. Niwe mitundira na one sasula wo. Emisoso mingi. Mingi jo. Olunaku olwa leero twatambulidde wano Kibuye. Madam, kati kansembeyo naawe. Kambuuzeeko gwe nsembeyo naawe. Kyebaleko mukwano. Nayogera bava kunkola linnyo. Oh, sorry. Bava kunkola linnyo. Kankulekera linnyo manyi bwe liruma. Gende eka. Kapamba mwekali. Gende eka. Gende eka linnyo. Erinnyo liruma nnyo. Chala ngambi rinyo limuruma. Nze ticha Kawuchi. Tubadde mu Kibuye wano mukatale ku muryango oguyingira. Mugana jangu buzeko deke kuleka. Jangu buzeko. Ugambo. Sina ugambo. Twachi bakubo olwali. Bwe batyo kuba ndi mukulembeze wawo. Mukulembeze wawo. Kanso wabaliko obulemu. Kanso wabaliko obulemu. Chechi sinzo kuleta obwavu mu Uganda kanso. Chechi sinzo okuleta obwavu ya. Ya bufuzi. Ya ufuzi bisizo leto bwavu bitia bwetu iti iyo nyo kubera mbyo ufuzi obude bokola bubulawo so tina kujumbira kola buli alete byo ufuzi atsoze asokola maso buso buli alete byo ufuzi asoke kola asoke tulaga kola kwa buli alete byo ufuzi amala kufuna bamala kufuna tena tukwabia tudde mbyo ufuzi mwembere baba yambyo tabo chikira bali ko bulemu abantu abali ko bulemu nze mbajumbiza nyo okuva mbere yo kusabiriza badde mukwekolerera Tukendezo bwavu. Atakola nokulya talienga. Weleza yo baka abantu baba wano mu Kibuye bakumanya. Abantu abo mu Kibuye Lumonde section nga bakatambala bonna bavubuka abaliwo mbakubiriza okole nnyo people power ngokola. Nayo watalikola. Ne people power tejabberawo ne yanziza kansala we bale nyo bale ddala onako lwalo tubadela Kibuye still nga tuogera ko nabantu bichebye biza okubanga bikolebo babichi ebiyongedde obwavu okubanga bunji nyonyo mugwanga don the drone yade ku camera nze ticha Kawuchi mugana nga Anthony Nkoyo yabitematema tukwatagana onako lunaddako inshallah mweraba.
Abaduksa Connections Limited beta agaba wali nabalenzi okola angaba security guards mu Abu Dhabi duka bunambido wewandi saka tuko ofisi zaabwe Uganda Royal Institute of Business and Technical Education Nengo HFH na kuteka teka okusubiro kwetandikira wemirimu mu kifo kyokujino